Eranze se stressinga. Haki ya Mungu se stressinga no. Tulina okwebereramu. Dunia oje yangwiza. Stress zitondowaza zipungusa obwongo omuntu. Okay. Wano wetuli tukusanze mu makaago. Afa abamu nga bazze bakugoberera. Tuzze tukunoonyezaako mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo luli twali tukunoonyeza Lubaga. Essaawa eno wetuli wano. Tugambe nti era mikono n'amaanyi ga muyimbi Stabua. Mutwe gwange mikono gyange. Ne kati amaanyi gange bantu oyozana. Ajja tosobodde otya okubeera nga oyimirizaawo pulojekiti zino mu kaseera mpaawo kaaga nti emabega wo tulagako ennyumba y'abakadde bo ate essaawa eno tulaba amaka gali kwoleka. Neera emyaka mingi kati 2019 zinatandika okuyimba 2011. Ekyo myaka giba mingi. Naye bangi bayimbye tebabifunye wadde okugula ettaka ery'omu kabaketi. Anti kati nze nali manyi kyenjagala. Mpola olumu kubeera kuwerekereza bingi kusevinga kwerekereza kuba kati nze nabeera eri mu kisengere nga nsula mu ruumu emu ng'ate wabi nga tulimu abantu nga 15. Nali nsobola ogenda nempangisa ennyumba oba ey'emiliyoni. Naye wali wabwerere nasobola osevinga mpola obusente bwange. Kwerekereza na buteteeka mu butaala seteeka ku ddaala ly'essimu. Abazadde tulaba bazimbira ennyumba ey'ebitiibwa. Ozimbye ennyumba ey'ekitiibwa. Abakadde ng'omukadde omutannavaawo abakolera n'omukolo. Gubeera gwa mbaga kukuza bufumbo. Gwali kusanyuka nze byempiseemu byonna nabo okuza emyaka 6. N'ekirala maama wange yabeerawo nnyo ne taata. Taata wange yatukuza yali enfuna ye yali ntono naye teyavaawo. Taata yabeerawo nga budde bwe buziba tubeera naye awaka. Maama teyanobako ate nga bwamunyumiza ebintu byayitamu. Omuntu wakakati tasobola kubeera tasobola kufuna. Kati kyenava nsalo ne ngamba bambi tebaalina naye baasobola otukuza ate nga tuli basanyufu. Okitegeera ne ngamba waakiri kambazimbira ennyumba batereyo amasannyalaze batereyo binaabiro by'omunju n'ettooyi buli kimu nga kirungi kuba obwo bwe bulamu omuntu bw'ayagala. Baterewo oluzza awaka nga tebagenda kufa amazzi twagasenanga mayiro ng'ezo nga 5. Mbibateerewo nabo bambi bamanye nti baatubeererawo. Tata yawangala ne bakazi baabo babiri nga bali tuli waka ffenna tata buli ssente ziyakola tata ffe twazirya abantu. Kati Hajjati awo wennyini bwe tutunuulira nti okuva mu family yo background eraga nti maama yabeeranga ne taata yawangalanga ne taata naye gwe tukulaba ne mu maka gali kwoleka tetumanyi tetuulyangayo ko kavaayo nti munaye empise n'ono. Anze omusajja wange namulekayo mukyalo. Emyaka egyo gyonna. Ate teyangoba yali anjagala nnyo nga nange mwagala. Hajjati. Naye nali nina okuzimba ennyumba e Kampala. Hajjati kwegamba gwe embeera eno ey'okubeera nti oyimba n'ennyimba za laavu. Ebintu badde obikwasaganya otya Hajjati? Ky'oba omanya nti nze laavu njirina n'omusajja teyangoba. Okitegedde taata wange? Naye nali nina ezimbira abazadde bange. Nalina okuweerera abaana bange mu masomero amalungi. Mukyalo saalituukiriza. Kwegamba Hajjati omusajja awo obanga gw'owadde ekibonerezo nti olwa maybe okubeera nti ye akufuna mu kyalo ye taalabye ku ssanyu lya kibuga. Omusajja ndoza naye musanyufu waawe. Ate nga temubeera mwenna. Kuba kati naye bw'antunuulira n'eri mu kyalo gye twali nga ndi bwenti. Olowooza tekimusanyusa. Nteekateeka ki z'olina okulaba nti maaso awo kale tunaamulabako? Tekyetaagisa. Tekyetaagisa mulabako. Naye nga mukolagana. Mukwano gwange kisera buzibu naye. Era eno gy'okoleddemu ebintu bye eby'enjawulo osembeza nnyo famire yo. Ki ekyenjawulo ekikusikiriza okugamba nti nze buli kyenkola at least famire yeesooka? Era famire erina okusooka era ne Katonda bw'agamba. Sooka okusa ababuliraanye then olyoka okwasaganya abalala. N'abalala mbakwasaganya naye nga abange benyina osooka okuwa omukisa. Kubanga beekolerera. Tegeera. Nkolerera abazadde bange, abantu bange, abaana bange, n'abantu abalala bandiraanye. Nyina n'abalala benyamba.
nze nina benyambako toswana kukkiriza nga si bafamire yo nina abaana beberera abatalina bazadde baabwe. So wategekanga orphanage oba oyamba bantu ng'oba omusanza ali mu maka g'omuntu? Mu busobozi bwange siri muyambi nnyo tebantwala bulala. Mu busobozi bwange nina bennyambako. Awo ajja twetweyongerayo twagala tutunuulire ku bintu ebimu byokoze byokoze besides okuyimba kuno nti wojje n'akasente n'ogezaako okuba lwitwali tukulabira mu byengoye side awo tunnyonnyola ebyengoye bikyaliyo edduuka baliyita batya lisangibwawo Busaafi twalabye ku mbeera nti wataddewo era eddwaliro Stana Imaging Center waliwo scan ngenda kuteekawo x-ray mu myezi ng'esatu inshallah ngenda giteekawo x-ray ngenda giteekawo ngenda tugenda kebera ffe tukebera bukebezi buli kimu ekikebera. Okay, ajati business ezo zitambula zitya naddala eddwaliro ddungi kuba entandikwa sembi guno mwezi gwa kusatu guno mwezi gwa leero guno mwezi tuli mu gwakutaano guno mwezi gwa kuna nga tutandise abalwadde bajja bajja ate sayidi eri mu byengoye kiri kitya? Ebyengoye nabyo si wabi naye lwakuba njagala ate okufuna awantu nga wagazi ndimu kitegeka bulungi ntekemu ebyalaani nga bingi nga bikola buli kimu so nyina ekifo kyentegeka ngenda kibabuulira sigenda kibabuulira nga tekimulamu. Tutunuulira abantu abasinga bamanya nnyo management yo ng'okyali under cream production n'ebibiina ebyenjawulo bye wayitamu akaseera kano management oyimiriddewa? Management nze nkola n'abantu benkola nabo sirina nnyo mbono manager biki kuba nyina Muminu nyina Ashraf nyina Kauma n'emikwano gyange abatulira nyina mumu nyini mwe bapresenta ate kati olowooza kiba kyetaagisa ki? Mu mbeera eya management ng'eri mu kifaananyi bwekityo tofunyemu nnyo obuzibu nti abantu bakola ebitatambula mu layini ya bizinesi yo wali abakufereramu kitambudde kitya? Kujjako abantu ate abali ebbali abeeyita abapromota abali ebbali naye abantu benkola nabo tukwatagana bulungi tweyagaliza ndowooza tukoze bulungi okuba lenatandika kuba Ashraf natandika naye nga tulinya bodaboda ne tugenda tunoonya awali tenti nagenda ewa DJ n'ateekayo akayimba ne ku ssaawa ya leero muyina kiba kitegeeza tukola bulungi. Musically tuli ku ki essaawa eno we tukusangidde? Musically tuli ku kuyimba ngenda mu maaso kuba kati oluyimba olupya baluyita stress tuwemu akapeera ka stress awo kati nabagambye nti time gye ndimu yakumwenya njagala basimayirinza ffenna tuddeeka nga tuze buto kale ffenna tumwenyeemu. Ajja teri yakutadde ku stress ani oyo yakutadde ku stress? Munaye navunako stress kuba okuva mu kayimba kano omuntu wakawulira awuliramu nnyonnyonnyo alaba nti hajati wano yalibanga kiva ku mutima. Olubaamu nawe nyini tofunangako baku stressing. Mbafuna ajati nange nfunamu ebinstressinga naye nga saagala kumanya naye munaye stress nze wenajja ekigambo stress nafunako ebintu ebinstressinga nengenda mu studio n'oluyimba ne ninamu okurecordinga kati nali simanyi nti stress ekintu ekyo kyebayita stress kintu kibi nnyo kuba stress zannuma nengenda ne omusawo nampa n'eddagala. So kwe kuwandika akayimba kale gwe muwandiisi? Nze muwandiisi. Amina. Awo tuyongerayo mu nnyimba zo z'okola tukulaba nnyo mu singles kyetaagisa ki omuntu ofuna kolabo naawe? Tewali nnyo kyamaanyi bw'oba ozze n'onsanga nga kindiko ekikukkiriza. Kinasooka kukubeerako mu mbeera ki? Simanyi so ndowooza kijjabuzi ngaawo naawe bw'ogamba nti leero nfuna omukisa kati nga bwe nafunye omukisa Ssaabasajja Kabaka nanjogeraho nga nabadde sikisuubira nti nange Ssaabasajja Kabaka amanye ennyimba zange nze sirina nnyo bukwakulizo kuba siragala nnyo ebintu byakolabo era nze sisabangako omuntu kolabu kasookedde ntandika okuyimba nga sinayo wadde oluyimba era n'abaana mbagamba
nti kolabo gyokola nange kolamu oluyimba lwo bakumanye nga ndooza kyekisinga obulungi naye lwakuba olumu bo bakyagala mbu bwayimba n'omuntu kikuwanika naye nze nganze omuntu amanyi okwekkiririzaamu okuyimba oluyimba olwange kyekisinga obulungi nga tumaliriza ne bantegeera nganze nga tumaliriza Hajati tulabye bangi nnyo mu byobufuzi mu bayimbi baffe abaliwo essaawa eno at least oba nga toli ready kwesimbawo oba ku side gy'ogwa ng'okyali ku kikomera tetukulaba kyekiri eno side yo nze ndi muyimbi saagala nze nantunda nyimba zange nze ndi okuyimbira bantu okitegeera nze wompita nga oli weeno nga nzija nyimba mpita nga ndi weeno kati ebyo ebyobufuzi sibirimu naye era nabo buweereza kiki obyogerako nabo buba buweereza buba buweereza naye kati nze ekyo nkyesigaliza okubeera nga ombuuza kintu empagira osobola tuuya side nti muneze engwe people power oliwa oliwa Kigalo kubanga tonatugamba nti ogenda kujja so ino tuulya side ate nze ebyo byokwesimbawo nze sobola kwesimbawo kuba simanyi bintu byakwewombeeka pretendinga buli kimu nze nyina entondo obubaka obusembayo Hajati Hajati obubaka obusembayo obubaka obusembayo nenteekateeka 2019 obubaka obusembayo nsooka kubeebaza mwebale mwebale kutuwagira bawagizi bange bimwe bali kumpagira era mbasaba mwongere okumpagira ennyimba empya oluyimba olubala luyita stress enywera nayo weeri n'endala za bibi kyonyini naye nga stress saawa eno stress ne audio gyeri mbasaba mwongera tuwagira abasewo ne banyabo